Naye tukyaseimo. Mpulira munnange. Kiva ku ki? Gwe omukazi ng'oli mulwadde wa siriimu. Ng'oli mulwadde wa mukenenya? Nga ndi mulwadde wa siriimu. Enkima? Nga mmira, Ng'ogirina? Nga njirina. Omusajja n'ankwana. Nze ne mmubuulira amazima. Nti watomera? Ne mmugamba nze natomera. Ndi ku mpeke, ndi ku ARV, ne mmubuulira amazima. Naye ye waabeera nga ye N'omubuulira amazima n'asalawo? N'asalawo anjagale. Ng'ategedde nti wedde enkima ogirina. Naye ate ye waabeera mulwadde, lwaki ye aba tasobola kuŋŋamba ng'ate nze ndi mulamu? Lwaki ye omusajja aba tasobola kuŋŋamba? Ng'omusajja abadde yabadde omulwadde. Lwaki ye aba tasobola kuŋŋamba nti mulwadde? Naye ng'ate nze omukazi nsobola omugamba nti ndi mulwadde. Naye ye lwaki omusajja oyo nga mulwadde nga nze ndi mulamu, lwaki aba tasobola kuŋŋamba nti nedda nze ndi mulwadde? Gw'osalewo oba onaamwagala oba tomwagala. Naye ye tasobola kugamba nti oli ndi mulwadde. Naye ate gwe omukazi osobola omugamba. Naye ye omusajja tasobola. Lwaki tasobola? Tikyaseimo kye njagala ommanya. Ge mazima agakawa ge ngenda okwogerako. Ku nsi kuno eno, abasajja bangi balina ettima. Abasajja tulina ettima. Omusajja ye mu ntegeera ye aba agamba saabujja ku muti era nabujja ku mukazi. Kati talaba lwaki akusooka akugambe nga we yatomera. Aba akimanyi senga anaakwatulira togenda mmwagala. Ate ng'amazima gali nti mukwano omuntu ogamba nti enkima ngirina nga oli mulamu ne baba atadde wali akadde k'essente oyinza obutakalya. Ne wagamba nti nnyambale emmeme eyinza okwekanga ne wagamba bwekanaayabika. Ompulira mukwano? Kati olw'ettima lino eno ye asawo n'agamba kinanjo kyankimize nze kammusakate. Kammusiige tugabane ekiwuka kino eno. Kubanga aba akimanyi bw'anaamala okikusiiga n'okitegeera togenda mmukyawa. Ajaga bugamize hani nkwagala tumire nze nange mbali sikimanyi nti mbulina. Olwo wedde yamala dda okuteeka mu fikisi. Tegedde bulungi. Wabula nga mu byonna ekyokuyiga kiri nti abasajja tukomye ettima. Mu nsi muno eno bw'omanyanga nti amazima watomera obulwadde obulina naye ng'olina omukazi gwe weegombye nga mulamu, amazima amatuufu omuntu oyo osobola omwatulira. Abasawo batukakasa nti bw'oba ng'oli mulwadde ng'ofolowinga amateeka g'abasawo, olya bulungi, eddagala olinywa nga toyosa, tosobola kusiiga munno bulwadde. Osobola okubeera naye emyaka n'emyaka, abaana ne mubazaala nga gw'oli ku mpekezo nga munno mulamu. Okitegedde bulungi, osobola okuddira munno oyo n'omwatulira ne mugendako awali eddwaliro ku badokita bakafulu ne bongera okubaka.